nali njagala bya bugagga bya musajja. Ebintu bino bwe byabaawo ne babitegeera nti mbitegedde n'abantu babitegedde. Okuva mu ddwaliro nga bafunye ripoota okuva mu ddwaliro poliisi gye yatutwala omwana ne bategeera nti omwana abadde akozesebwa. Omwami yankubira essimu ng'ali mu kkomera ng'angamba ngendeyo tuteese, ayagala kunkopa seetinga nnyumba eyeri emutondwe ajjanjabe n'omwana 2,000,000. Kati ne ngamba sijja kugendayo mu kkomera, natandika okubira abooluganda lwange n'abasista b'oyo omwami wange ne batandika okubira abooluganda bange. N'abooluganda lwange ne batandika okungamba, Hajati, ebintu bino bigenda tuswaza na biki byonna. Ekituufu kiri nti omwami akkiriza nti ekintu yakikola, naye tudde wamu tuteese kubanga ogw'omusango gwa Nnaggomola oli taata w'abaana bo na biki byonna byonna. Ne bakola miitingi abooluganda lwange n'abooluganda lw'omwami wange nga mulimu ne Ssekasemmambo oyo mufti eyali deputy mufti wa Old Kampala ne mukyala we, kubanga mukyala wa Ssekasemmambo sister wa mwami wange. So that's why nti Ssekasemmambo yabadde mu kintu kino nnyonnyo, era yayogera nange olunaku lulamba ng'akuba essimu ng'aŋŋaanya omu miitinga ng'aŋŋamba ekintu kimu jangu, tugenda kuswala n'omwana waswala ebiki byonna byonna tumuprotectinga omwami wo n'omwana, kaakati twagala compensation jangu kubaana bo n'omusiba tolina kyogenda kuzza, ekintu kyahappeninga leka omwana wo bamujjanjabe naawe obeere ng'ofunye ki ennyumba mw'ogenda okujja ssente okulabirira bano abaana babiri baawo be yakuzaalamu. Nga bayita miitingi nga waliwo ne balooya ba Haji abooluganda bonna bonna batuuka, nze bwe natuukawo ne mbagamba ekintu kino sikiriimu, mukikola ku lwammwe nga mmwe, naye nze sikiriimu. Ssekasemmambo, kino tukikola olw'okuba nti wagambye tokyayagala kubeera naki na mwami oyo, kati tosobola kubeera nga togenda kubeera naye, ate onoosaba ani obuyambi? We are just offering this house. Still neŋŋaana. Waliwo ebipapula bye baawandiika, simanyi okuva mu balooya ba Haji, yamaani w'emutundu yaliwo, like balina ebipapula bye baali balina ne bagamba abaali mu meeting nti bawandikeko amannya gaabwe n'okusayini nga basayininge. Kitegeera nagaana, kati bwe baategeera nti ŋŋaanye okukkiriza offer gye bampa ey'ennyumba, ne bakinteekako nti nali njagala bya bugagga bya musajja kwe kumusibisa. Minisita taata, amazima ag'enjogera geego, bye bansibako byonna ebyogerwa si bituufu. Ndi mukazi abadde yeerwanako nga nze, abadde yeekolerera, ayina we mbadde nnina nga wange nga nze, era mbadde sirina kantu konna nti nteekewo embeera eyo ntwale ebintu by'omusajja. Ky'okulala omukyala ayagala ebintu by'omusajja nga tolina omusajja, tolina kumala kuyita mu bino byonna okuddira omwana wo mumuteekako ekintu ng'ekyo ekinene. N'omwami wo era muzaddemu abaana, omwami wange babiri, kati ddala mpanga ebyo nfune ennyumba eri gye bampa nga nina n'ennyumba ezange ezivaamu akasente ezisinga ne kali akayumba ke baali ba offeringa. Njagala bwenkanya taata, nsaba bwenkanya, nkukubira omulanga Honorable Minister Balamu, nkubira gwe omulanga taata, muyingire mu nsonga zange muntaase. Ebintu ebyogerwa si bituufu. Yita abooluganda lwange oba oyagala okumanya amazima, n'abooluganda b'omwami wange abaali mu nsonga ezo bakubuulire ekyaliwo. Sikkiriziganyanganako nabo, era n'omwami wange byabadde ng'angamba okunfalinga nabigaana. Taata, nga njagala justice.